bamutta. Very sorry. Okay. Mwasuze mutya nno mukulu Senkubugo wasuze otya ne Jennifer mwebalekeera Mbale tukeredde mu nkuba actually ebitundu ebisinga byonna enkuba eri mu kutonya essaawa zino okuva ekiro kyonna naye nga abasobodde okukeera okukola bakeereddemu era wenjogerera abamu bo baatuuse dda ku mirimu. Olunaku olwaleero mukulu Roger Saitika omwogezi wa Elgon Region wa police agenda kuba nga atubuulira ku mbeera nga bweyimiridde mu bya security era nga atunnyonnyole buki abaana bakomawo mbeera ki eriwo era bizibu ki police bwefunye naki kye bagezaako okukola okusobola okulwanka nti batangira ku mbeera eno ey'obuzi bw'omusango. N'ekirala agenda kuba nga atuwa clearance ku mboozi gye n'abawaddeko nako olwajjo atubuulire kiki ekyaliwo mu kwetuga kuno kwabadde mu bitundu bye ne baganda baffe abali mu studios mwebale kuweereza ne management okutwalizaamu nga wokyogedde ffe wetuli Mbale tumanaginga security nga wotegezeza ukosi waliwo okusomozebwa okwenjawulo bobbi naddala nga wotunulidde nti tuli mu biseera bya sekukulu era kyetusinga okusaba basuubuzi n'abantu bonna okufaayo nnyo kasente kaabwe olw'okuba we bali abantu abakyamu abeetegekedde okukagula bakatwale so bateekeddwe okukozesa obwongo bwabwe bonna okulabika nga batangira embeera bwetyo okubeerawo. Wenzira ku issue y'abaana ku mbeera y'abaana bakomyewo ku masomero ki ekyabatuuseeko abamu mu layini yennyini eyo nga wootegezezza bakyogeddeko nti kyannaku waliwo omwana wa myaka 14 nga wa buwala n'abadde ali mu primary naye omusajja Sedivuto bw'atyo n'amukakkanako oluvannyuma kigambibwa nti n'amusobyako ate n'amala n'amutta. Kino tuzzeerunye nga tusaba byabadde mu kitundu ki? Byabadde mu Industrial Division wano mu Mbale City. Omwana ssaawa 12 agamba nti agenda kuzannya kintu kya bulabe nnyo obudde buba bugenderedde ate n'ekirala mwana okuzannya si kibi naye ate tulina obafaako nnyo bagayidinga abo abaana abato olw'okuba kigambibwa nti yali ava mu kuzannya obudde nga buyiseeko kiro. Kati ono wadada myaka 38 n'amulimbalimba ne chapat era bw'atyo n'amutwala ewuwe oluvannyuma yamukozesaako ebyensonyi okukakala olw'okuba yali akimanyi nti omwana agenda kutegeeza abakadde be bw'atyo n'agezaako okwagala okusanyawo obujulizi era n'amaliriza nga amutugumbudde. Canine Services embwa yaffe obukosi yatuyambako okulaba nga etulesinga paka mu maka g'omwami ono era ne tusangayo evidence entuufu esobozeseza okulaba nti tulivaayo n'obujulizi obumuluma era wenjogeera wano ali mu maluku mukomera naye ffe kye twagala okwongera okusaba abazadde naddala mu kaseera kano aka oluwummulo luno luwanvu naye abatulaba abatuwuliriza tugamba nti bubeere buvunaanyizibwa bwa buli omu okulaba nti tukola omulimu gw'amaanyi nnyo ku baana abato olw'okubanga totalite akaseera kawera ate kati twongerekera ebiseera bya ennaku enkulu excitement ejja kubeerawo masanyu gaba mangi mu bantu mpitirivu twongere nnyo okufaayo nnyo ku baana olw'okubanga era tujja kujja wano ate twongere okuvaayo n'amaloboozi agatali malungi ng'abaana batibbwa basobezeddwako ekintu ekitawoomera obukoosi mu bujje zino abaana abato olw'okubanga tugamba nti bo be batuddira mu bigere okulaba nga continuity eyongera okubeerawo eri eggwanga ffe n'ensi yonna. So omulanga gwange nga security omulanga gwaffe nga poliisi twasaba buli omu akola omulimu gwe okulaba nti embeera bwe tugitange naye twasikoalinze nti ono yagezezzaako okulaba nti abula naye ne tumuwenja era okumaliriza wadadda ye ne tumufuna era teri kulonsalonsa evidence gye tulina on record ejja kubeera nti emala bulungi okumukangavvula era n'abalala bajja kulabira ku kyo. Anga atumaliriza tuweeko biki ebyabadde ebugema mu kwetuga okwosofa okwetuga okwa bugema kuli little bit tricky olw'okubanga okusinga kye tulaba
kuyinza obuta alabika abadde ayinako engalo empanvu nti ku kyalo, so abatuuze mu ngeri y'okubeera nti abanyiivu nnyo kigambibwa okubeera nti balina engeri gye kiruseemu okulabika ngono omwami attibwa, naye ngambye ekyo kiri still under investigations era tulinze ka alipoota okuva mu postmortem okuva eri abakugu abeekebejja emirambo obukoose eyo ripoota ejja kwongera otuwa ekifaananyi ekituufu okuggusa ensonga eno. Tweyanziza nnyo mukulu Rogers. Okay, byebyo ebiri mu bendobendo bya Elgon. Mukulu Senkubuge abuliza omuzindaalo neetegule enkuba eno erabise nti eri kuddamu okutonnya.